mannya gange nze Namulondo Sandra. Mbaletedde toe strap sando. Top bandi tulinawo zebika ebyenjawulo. Tulinawo eno bweti, tulinawo neno, tulinawo neno, tulinawo n'ey'omwana. Naye zonna bazita top bandi newankubadde nga gwe olaba nti za njawulo naye nga si za njawulo. Ekyenjawulo ekiziriko design naye nga zonna baziyita top bandi. Olw'ensonga ekiziyiza top bandi sandals oba strap sandals ziyingizaamu kigere akagere akasajja kokka kamu ke kayingiramu neeno bw'etyo eyingizaamu ekigere ekisajja kyokka neeno kisajja kyokka neeno kisajja kyokka. Bwe buli lw'olaba nga sando eyingizaamu ekigere ekisajja kyokka eyo oba otuuse ku top band sando. Bino bye bimu ku bye tugenda okukozesa nga tukola top band sando yaffe. Tujja kubeera ne leeya yeeno gy'olaba. Brush ejja kutuyamba mu kugatta ggulu. Buno bu straps nabwo bujja kutuyamba tujja kulaba maaso eyo gye tulaga. Eno insole pattern yaffe yejja okutuyamba okukola ekigere size y'ekigere gye twagala oba ekipimo ky'ekigere kye twagala. Akakebe kaffe kano kajja kutuyamba nga tutaddemu ggulu tusobole okukakozesa tujja kukeeyambisa. Makans tujja kusala material aliwo gw'ojja okulaba gye tulaga. Eno mark pen eno pen byandirabikanga ebyenjawulo naye nga byonna bikola omulimu gwe gumu. Bitracinga era ne bimaakinga ekyo kye tuba tugenda okusala. Eno single punch yaffe etuyamba okupanchinga oba okukubamu ekituli awo wonna we tubeera tumaakinze nga tugenda okugatta sando yaffe. Numbers zijja kutuyamba okupima n'okumaakingako ekipimo ky'ekigere kye tugenda okukozesa. Eno cutting board yaffe bwe tunaaba tumaze okusala material kwe tugenda okuteeka esobole okutuyamba obutayonoona kye tusalirako. Tujja kusalira ku kino. Eno pattern knife kambe kasala material yekka tekalina kirala kye kasala. Kasala material era ngayo bwe tugenda okulaba gye tulaga mu maaso eyo. Eno revolving punch yaffe ejja kutuyamba nayo okukubamu obutuli nga bwe tulabye single punch ekola omulimu gwe gumu ne single punch. Lwakuba nti ekyenjawulo ekiri kweno yo erina ebipimo bya njawulo oba ebikuba obutuli bya njawulo kati kijja kusinziira katuli ki ke tunaaba twagala okukozesa then ke kajja okutuwa eky'okukola. Gulu atuyamba mu kugatta sando yaffe. Tugatta sole, tugatta leeya, tugatta ne patani yennyini nga tumaze okugisala. Zino sando las zituyamba okupimirako ekigere waggulu obuwanvu bwakyo then n'ekipimo ekituufu kye tuba tugenda okukola. Oil stone oba ejjinja erya oiro eriwagala lituyamba okuwagala ekyambe kye nabalazeeko kipatani knife kye twasoose okulaba okukyongerako ku bwogi nga tugenda okusala material waffe. Eno shoe hammer etuyamba okukoona bwe tuba twagala okukubamu obutuli naddala nga tukozesa single punch. N'ekirala etuyamba bwe tuba tugatta sando yaffe eyo eya top band oba sando zonna tusobola okugikozesa mu kunyweza nga tumaze okusiigako gulu. Eno sole gye tuteeka nga tumaze okusala patterns tumaze okugatta byonna byonna biwedde sole yaffe gye tuteekako n'esobola okukola nga kye batambulirako. Material gwe tugenda okukozesa y'ono tewa coffee brown. Tulina material wa njawulo, tulina wa brown, tulina coffee brown, tulina ne black ne material omulala yenna. Kati bwe tuba tukola T-strap sando yaffe tusooka ku tracinga insole pattern oba
omuntu kyatuzaamu ekigere. Kye kino wano nga bw'ondaba nkikutte. Wano ndi mu kutresinga. Ndi mu kutresinga nga bw'olaba. Weegenderezanga nnyo mu biseera oba ebiseera ebisinga bw'oba otresinga okubeera nga tokyusakyusa insole, kuba buli lw'ogikyusa ekuwa shape ndala eya sando ng'ate oyagala ndala. Buli awa makinge naawe oba olina okumakingawo nga bwe ntyo awo nga insole emaze okumakingibwa. Bwe tuba tumaze insole yaffe nga tukwata strap yaffe nga nayo tugitresinga nga tulaba. Wano ebiseera ebisinga tuba tuutilizinga oba tukozesa twagala okukekkereza matiriyo, so towamukisa matiriyo kumwonoona era ng'otresinga. Eno strap oba upper pattern. Kati kano nako ka strap bakayita upper pattern, naye nga ye top band yaffe gye tuli mu kunoonya, kuba eno y'ensonga enkulu nga nayo ogitresinga bulungi nnyo bw'oti awo okutresinga kuba kuwedde. Bwe tuba tumaze okutresinga tuba tuddako kusala era nga bw'olaba bwe nkola. Naye bwe tuba tusala olina okwegendereza nnyo obutakola mu nsobi mu kusala. Olina okukakasa nti w'omaakinze w'osala, toyingira w'otamaakinze oba tosala gy'otamaakinze. Nga bw'olaba nsala, bweti bwe tukola ekintu kyaffe mpola mpola n'obwegenderevu obw'ekitalo. Neebeera bweti ng'emaze okusalibwa. Sole pattern bweti bw'efaanana ng'emaze okusalibwa. Strap kaffe nako kaba kawedde akasooka. Kano kaba kawedde, then nga tugenda ne ku kano nako nga tukakomola bulungi nga bwe twaka dressings. Kano kaba kawedde nga kamaze okusalibwa era bonna bw'oba buwedde kiba kitegeeza nti tugenda kubutwala ku mashini tusobole okubutunga, tusobole okuggyayo obulungi bwaki obulungi bw'engatto yaffe nga bwe tugyagala. Bwe tumala okusala tujja ku kyalani kyaffe ne tutandika okutunga. Nga bw'olaba kati wano tuli mu kutunga. Thank you.
kasole yafe wanebe maze okugwa naye ofubanga nnyo bwoba otunga nti gw'otandikidde oyisaawo okwo kubanga senga ewuza ebeera etadde nga toyisizaawo w'otandikidde ate w'okomye bweta etalumu eyo insol ebe maze okugwa then netujja ku straps zaffe netulaba nga nazo tuzitunga nga zisobola okumachinga ne insol bulungi. Bwetyo nazo mpola mpola netugenda otunga bwoba oyagala kugenda mulundi gumu ekifo ky'okudda emabega ogenda bugenzi lumu n'okayungawo tala nekisobola okugenda omulundi gumu. Awo netubeera ng'okutunga kuwedde bwe tumala okuva ku kyalaani wali tusobola okujja netukwata ennamba zaffe zino nga ze nabalaze netusobola okuteekako ennamba oba sayizi oba ekipimo ky'ekigere ky'omuntu oyo agenda okujambala kati ffe mu kulonda twalonze sayizi 41 over size 7. Kiri eri gwe okuteekako either 41 direct oba n'ogiteekako nga 7 kuba byonna bitegeeza kye kimu. Naye katukozese ndowooza 41 naye nga tekikugaana bw'oba oyagala. N'ejjinja lino nabannyonnyoddeko nti lituyamba okuwagala naye ate era bw'oliteekako bw'oti. Bw'oteekako insol osobola okulikozesa nga ekiwagira okuteekako ennamba zaffe zino. Era bw'ogiteekako ekwata bulungi okusinga ng'ogitadde ku kintu ekirala n'ofuna ennyondo yaffe n'osobola okukoonako sayizi erinnya kuba twagambye 41 oba 7 oba 7. Eyo eba ewedde nga bw'ogiraba makingeko oba stampingeko sayizi 41. Ekyo bwe kiba kiwedde nga tukwata revolving punch yaffe eno nga tujja tukwata insole yaffe tupima ebiseera ebisinga wano kisinziira ku kigere kya muntu obuwanvu bw'ekigere kisajja kye kituwa ekipimo naye kati olwedde ffe twabadde tumaze okukifuna ng'opanchingawo waliwo wamakinze kubanga tuli ku top band ng'omakinga n'awalala wano okumakingawo oba okuteekawo akatuli kiraga olina okupima ku trafu ya feeno n'olaba obugazi bwaki bwekyo ky'ogenda okukubamu ekituli kakati kano kali bwe kati kitegeeza nti oba okubye wano akatuli akalala kitegeeza akaddako oba olina kukakuba wano ne bubeera nga buli bwe butyo era bwe kiba nga kituufu kiri bwe kityo kitegeeza nti ne wano kisigala kiri bwe kiti oyongezaako bwongeza mu maaso olaba ng'ekigere ky'omuntu kisobola okugyawo ne wano mu maaso bw'oti awo ne kibeera ng'ekyo kiwedde kaakati n'ojja ne ku eno strap ennene eya wano kati yo ogikwatira nayo okukuba obutuli osinziira ku bunene bwa strap gy'ogenda kukozesa kuba waliwo ennene waliwo midiamu waliwo n'entono n'ojja oli wa ddembe okukuba wakati oba okwongezaako emabega kuba ate bw'oteeka mu maaso kiyinza okukaluubiriza omuntu aba agenda okujambala kuba eba efuluma
So, twagala nnyo n'okyongezaako emabega nesobola okuggyayo obulungi bwaki obw'engatto yaffe. Kati bwe tuba tugyongezaako emabega, ekyo kiri mu bwongo oba bw'oba nga patani gy'okozesezza ebadde marking awantu awo emabega, ebe nkiba kikuwadde ekyokukola ekirungi. Naye bw'eba si marking, ekitegeeza nti oba olina okupimanga ggwe obwongo, oyinza okukozesa obwongo okusobola okumanya ekipimo ekigenda wano. Bw'otyo nga bwe twakoze eri neno bwetyo bwe tukola. Weekoma n'ojja ne wano weekoma. Tokyusa ate era tonyeenya. N'omaakinga oba n'okubamu ebituli bw'otyo. Ne wano bw'otyo. Neefaanana bw'eti nga tumaze okugikubamu obutuli. Oli waddembe okubukuba wabweru okusinziira ku allowance gy'oba okiwadde mu kutunga okukuba obutuli wano wabweru wawuzi oba okubukuba munda. Naye nze engeri gye kiri nti allowance ngiwadde entono ey'owabweru, kitegeeza sobola kuteeka wabweru. Kakati kino bwe kiba kiwedde ng'ojja tufuna oilstone kakati awo ne cutting board wejjira ng'otandika okuwagala bulungi. Manyi oba kuliko obwogi oba tekuli, naye ffe twagala nga kasala bulungi kuba tetwagala kutawaanya mulimu gwaffe. Ng'ojja ng'osala w'omaakinze awaba wawedde w'omaakinze w'osala wano nga tuli mu kusala buli wonna w'oba opankinze kitegeeza w'oba okubya obutuli kitegeeza oba olina okukola ki okusalawo. Bwe tuti kati wano ng'okusala kwaffe kuwedde. Nabw'olaba kuba kuwedde. Kati bwe kuba kuwedde ng'ojja okwata strapu yaffe eno. Konti eno nnyimpi, eno mpanvu. Ekirala eno bw'oba ogyetegereza obulungi erina mu kakaavu naye n'eri straight. Kakati eno eri straight era ennyimpi gy'oteeka wano mu maaso bw'oti. N'ogyambaza. N'ogyambaza. N'ebeera bw'etyo nga bw'ogiraba. Kakati n'ojja n'okwata strap ya ffene ennene. N'ojja nayo n'ogiyingiza mu insole. Bw'otyo bw'etyo n'ebeera bw'eti ng'omaze okugiteekamu bw'etyo. Kakati kino bwe kibeera kiwedde ng'okwata sandalast yaffe eno twagirabye wali waggulu era twagirabako dda, ng'ojja ogiyingizaamu bulungi mpola mpola, ng'ogiyingizaamu bulungi kwata gulu waffe bulungi nga tuyiwa mu kakebe kano ke nabagambye. Abalala bakakozesa mu mazzi ga kunywa naye ffe tulina emigaso emirala kati nga guno twagirabako dda era nga tugirabye nga tutandika. Ng'ojja okwata gulu waffe ng'osiiga wano bw'oti ng'okwata osiiga ne ku straps zaffe eno gye zifulumidde eno bw'oti n'eno sayidi bw'oti. Kyo kiba kiwedde. Kaakati wano engeri gye kiri nti kali aka strap kaffe kabadde kawanvu, kitegeeza kano bwe keebaka tekasobola tuuka ku wuzi ako, tetujja kukasala kajja sigala bwe kali. Kati kano kasigadde kawanvu, kitegeeza twagala kafitinge mu space eno yokka. Bwe tuweebasa bulungi bweba tikayitako, kitegeeza tekajja kulabika bulungi. Oba olina okukwata makansiyo osobole okukasalako bulungi kasobole okukola ki kasobole okwebakawo
bulungi. So bwoba maze chonga chiwedde ngero okwata gulu wa fono osiga. Wekagenda okwebaka. Then neno ng'okwata osiga. Kano wekagenda okwebaka. Ngatu yafe wanebe mazo kusiga, ngatu mazo kujoininga straps zafe ku insole. Ngojiteka wabali, ngesobolo kukala. Bwetuba tumalirizo kusiga kogulu wafe, kungato yaferi. Ngatu funa insole patani yafe. Kujireta eno sole, wajogedeko, botracing a sole. Dressing a sole. Ngofuna makansi yaffe oba ekyambe kikubeera okumpi gwe ky'owuliriramu emirembe kyonna ng'osala sole. Wabula oba ogisala olekayo scoring allowance kuba bw'osala kyennyini nnyini oyinza okufuna ebipimo ebifu. Yobwoba ogyetegereza yennyini yerinamu ka scoring allowance womakinze nti siwookozeki wotresinze siwoosaze olw'ensonga ntulina twetaaga pattern insole bw'eba etuddemu oba engatto gye tuli okkola bw'eba etuddemu esobola kufittinga mu space eno yokka yokka so that bw'oba ogenza okugiwawula ekuwa ekipimo kyennyini ky'obadde oyagala naye bw'osala ekipimo kyennyini ky'obadde osaze mu kusooka kitegeeza oba ogenda kufuna sizing nga ntonoko okusinga ku ky'oba okoze ki ku ky'oba otresinze. Bw'omala wano sole yaffe eno bwe tuba tugyegendereza nnyo eseerera ate nga tetwagala kintu kiseerera twagala ekintu kye tunaasiigako gaamu waffe n'akwate bulungi tetwagala kintu kigenda kasitoma kyambalemu omulundi gumu kiveeko. So okwewala ebyo byonna tutwalako ku mashini ewawula n'osooka n'okolobolako then bw'oba wetegereza ne leeya kisinziira nzijja gyebezeemu waliwo ejja ng'eseerera ne wabeerawo ejja nga nayo tekola ki nga teseerera kaakati bw'oba ofunye leeya efaananako bw'eti eseerera bw'eti kuba kati gwe tosobola kukiraba eyo naye nze nkiraba osobola okugikwatako n'engalo n'owulira nti ekola ki eseerera. So bw'oba ofunye leeya ng'eri mu mbeera bw'etyo kitegeeza nti ogikwata wamu ne sole yaffe ne tugitwala ku ki ku mashini ekolobola. Tuba tugenda kuwawula bwe tugenda kukolobolako esobole okubeera ng'ebeera rafu. Bw'ebeera rafu gaamu waffe oli akwata bulungi okusinga nga tuwawudde mpawule. Oteekako masiki ebiseera ebisinga olw'ensonga nti enfuufu eno buli lwegenda ennyo mu nnyindo oyinza okufuna ssennyiga. Waliwo n'enfuufu endala eva muno mu brush eno era naye esobola okukola ki okwafectinga kyobola tuteekako ebikoofiira bino ne tuteekako neki ne tuteekako ne masiki tusobole okwewala enfuufu eyo era mu kaseera kano tugenda mu kukolobola. Kino kiba kiwedde nga tuddayo nga tusigako gaamu waffe nga tusobola okujoiningako oba okugatta. Bwe tuba tumaze okukolobola sole yaffe ne leeya yaffe ne zisobola okufuuka nga ziri lwaffe oba nga bw'ozikwatako zibeera mpawe kolobole bulungi
okwata gamu akono obagulu ngosiga ekitundu tundu okudda emabega ekya sol bwoti yonebera ngewedde nojja ne kuleya bwotyo omala okubisiiga bulungi bwe bityo ng'obiteeka ebbali nga bikala bwe biba bimaze okkala ng'ojoyininga bulungi wano kuba ebbanga lye tuwadde eno kitegeeza nti eba ekazi nga weebasa bulungi kano ne kano okeebasa bulungi nga kafaanana bwe katyo kano nako ng'okeebasa bulungi ne kano okeebasa bulungi efaanana bwetyo bw'oba omaliriza wano tetukakasa oba enywedde oba tenywedde ng'okwata ennyondo yaffe ng'otandika okukola ki okuginyweza osobola n'okuteeka wano wansi ku mmeeza gy'okolerako n'osobola okukoonakoona bulungi bweki n'esobola okukwata oba okunywera obulungi bwetyo n'ebeera nga yafaanana bweki ekyo bwe kiba kiwedde ng'ozzaamu ng'ofuna ekyambe kyaffe kino kiwagalako bulungi kuba buli saawa kiba kirina okubeera ekyogi salako okiwagala ng'otandika okusala guno tobusala kubumalayo naye twagala in case nga kasitoma agitutte nga buno tebusobola kukola ki kumunyiga kuba bw'obulekamu bujja kunyiga kasitoma engatto ne bw'eba nnungi etya eba emulemi efaanana bw'etyo kati biri bwe bikyakala oli wa ddembe okukwata brush yo ojja osiigengako kuno so that ono bw'aba akala oba oli mukola kweri kuleeya ne sol nga tufuna leeya yaffe tuba tusuubira nti kati ekaza ebbanga lye tugiwadde ng'ojja ogituuzaako kuno bulungi bw'oti kuleeya tulako etudde ng'okwata ennyundo yaffe ng'otandika okukoonakoona esobole okunywerako bulungi kiba kiwedde tukakasa nti wano emaze okunywera ng'okwata makansi yaffe eno ojjako bino eby'ebbali by'otayagala bye twagenda kukola ki kukozesa ebejja kufaanana bweti oba bweti emaze okugwa kakati bwe tuvamu eno kweno prosesi tuba tulina okuzaayo ku mashini tusobole okushepinga wano esobole okutuulawo bulungi kati wano kiba kiwedde nozaano mulaba wali fulaate so ekyo bwe kiba kiwedde nga tuddayo wali ekyo bwe kiba kiwedde nga tujja ku soli yaffe eno tukwata brush neggulu nga tutandika okugisiigako yonna yonna eba emaze okusiigibwako ggulu twalabye nti twasoze kusiiga ku ngatto yaffe ekyo kiba kitegeeza nti tujja kugijjamu bulungi nnyo mu lasiti eyo tusobole okugireeta ku soole bw'olaba nga soole gye twakasiiga which is fine naye kitegeeza engatto yakaze dda tekyagala byonna bibeere nga bikaze nnyo biba birina okubeera ne temperature nga eri awo eri moderate so engatto bw'eba ekaze kitegeeza tujja kutuuza ku soole yaffe mpola mpola bwe tuti
oyina okumakinga sure nti tesuka ki tesuka kyo dressinze kitegeeza nga tejja kufaanana bweki bw'oba maze okugituuzaako ojja kukwata ennyondo yaffe yo eriwo okutuyamba kunyweza kintu kono ino kukakasa nti tewali wantu bw'oba ogikyusizza bw'oti nti muneno temuliimu ka space konna konna koolese nga tekatudde ku ki nga tekatudde ku soni bwe tugyetegereza ennyo kati gw'oli atasobola kukimanya naye nze ali wano nsobola okukimanya nti wano tewakutte bulungi kitegeeza oba olina okukoona obulungi wasobole okukola ki wasobole okukwata nga tweyasobole okunywera obulungi bwetyo nga tyaffe neebeera nga eri ku nkomerero y'entandikwa y'okuggwa ekyo bwe kiba kiwedde nga tukoma ku mashini yaffe ekolobola nga tusobola okukolobola engatto yaffe esobole okuvaako ebyo byonna byonna bye tuba tetwetaaga tusobole okufuna shepu y'engatto ennungi oba gye twagala. Tumaze okugikolobola nga tugyeko bye tutaagala ne bwe tuba tugyetegereza obulungi ddala ng'ogiri kumpi osobola okulaba nti surface yaffe eno eri rafu nnyo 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 ate nga si kye twagala twagala surface ng'eri smooth kakati awo bw'oba omaliriza ekyo kitegeeza nti ogenda kuddayo wano kugikolobola oba ogenda kugiwawula esobole okukuwa texture ennungi so kati awo ng'ova ku side eno ng'odda ku side eno esobole okuwawula engatto yaffe esobole okuvaayo bulungi wabuli kye tubadde twetaaga okugikolako kimaze okuggwa yaffe bwetyo bwefaananye nga emaze okuggwa njagala tuddemu okulabagana omulundi omulala nga mbayigiriza ekika ekirala ekyengatto mwebale nnyo mwebalire ddala.